abasumba era tebakoma kuwuliriza buwuliriza bizibu by'abantu, babakubiriza n'okusiga ensigo okusobola okusumululwa. Without sowing seed, nga tosize ensigo. And again, when I say sowing, bwe ngamba okusiga, I'm not talking about 1,000 shillings. Sogera nti atosiga olukumi. 5,000. Oba osiga enkumi z'etaano. Omanyi gwe mwenyini. You cannot take 10,000 in a market. Tosobola kutwala mutwalo ng'olina akaveera akanene mu katale. And buy anything meaningful. N'ogula ebintu ebigiza akaveera gwe. If you cannot do anything with 10,000 for yourself. Bw'obanga naawe omutwalo tegukyasobola kuvaamu bintu bitegeerekeka. How could you sow that so that God will give you a house? Osobola otya okusiga omutwalo mukama mbu akuwe ennyumba? In 10,000? Mu mutwalo akuwe ennyumba y'emiliyoni. It doesn't work like that. Tekikola kityo. I'm praying that some of you can be able to pledge a million, 2 million, 5 million, 10 million and beyond. Mu kunoonyereza kwiri emabega w'entimbe z'amasinzizo kwabagulizibwako ntwali w'ekibinja ky'abantu okuva e Busoga abaasoloozebwa ne bategekebwa okuba nga beefuula abasizi mu kkanisa ya Prophet Samuel Kakande ku bbiri emulago mu mwaka gwa 2016. Okusobola okwogera nabo twalina okwefuula abasumba abaagala okufuna abagoberezi era ne tubabuuza ku ngeri ki gye basobola okutuyambamu. Bano twabagamba nti tulina n'abazungu be tulina okulaga abantu be tukolagana nabo olwo ne bakkiriza okubakwata ku kamera zaffe. Okay, Katembo oyo nze nazanya nga omusezi omusawuzi era nga omusezi ali abantu. Wali obaddeko omusezi? Sibeeranga omusezi. Wali obaddeko omusamize omusawuzi? Sibeeranga omusawuzi. So watandika otya obukodyo? Obukodyo obwo kubuyingiramu. Okay, nalaba era na training bwa n'abantu era abalala era bimwalaba sijukira bulungi nnaku naye ebanga wetegereza akatambi nga banzija mu mmotoka nagezaako okulwanyisa bakanyama ba Pastor Kakande. Tugula kyada emmere kyada ne tumimikisinga ne tumutabulatabula kati omuntu oyo omulalu tumugira akavuiri ako ne tumusiga yena era najjanga ki ng'akakasibwanga mulalu ne bwe ntuuka ku patrol eŋŋamba bugambe nti gira ki genda. Bano era batubulidde n'omuntu eyabakwasaganya n'engeri gye yababuliramu ekyokukola nga batuuse mu maaso g'omuntu eyayita nabbi wa Katonda Samuel Kakande. Ye mwenyini tumulabako naye omuwala ono gye nkubulidde muwala Salafina yakola kusasula entambula eresa abantu n'okubazzayo. Olutuuka olwa sande nga babalambaiza ku kapeti eri awo munda babalambaza awo obwire bwakyake mulyango mwene olwida alina obukebe obw'amaadi bwatandika okwida okubakulwa we kati nga mwene otandika awo otikwera luso oti oli mulalu kati tamala abayuwaku nga weirawo muntegeera yeyo omuntu wabaka oli mulamu buti nga awaabakuwoniza yinza omugamba nti pasito waba afudde eri n'amazzi ag'omukisa n'akuyiwaku ng'amaze okusabira biri bikuvweku yimuka oba oteredde kukusinziira ku byakusabidde era n'ayimuka ng'amaze okugira ki okutereera. Mu kutandiika kyali kya sente nyingi byali bya mitwalo nga okenze we nagenderayo mu kutandika byali mitwalo ataano kati naffe twatandika okugenda okutwalayo abantu nga bize mu mitwalo asatu naye nga mitwalo asatu ffe abakulu batuwanga suuti nga bakuwa suuti empale n'ekooti yaako n'etaayi n'esaati n'engatto ne sitokisi n'ndaweya etandika ku mubiri kuli kwenyini nga bakuwa era nebakuteekerako n'esente mitwalo nga asatu. Twatuukirira abakkanisa ya Kakande okwogerako nabo ku nsonga eno era nga 2 ogwokuna 2017 Grace Kembabazi omwogezi waayo yatusisinkana ku hoteeri ya Serena ne tumubuulira bye twali tuzudde era ne tumusaba okubaako kyatugamba ku byo. Wano twali tukozesa kamera yaffe n'ekusike yatugamba nti siwakusobola kwogera ku kamera zaffe ne tumusaba tuwa oludda lwabwe mu buwandiike era n'akkiriza wabula ne gye buli eno kino takikolanga era n'essimu zaffe tazikwata. Omusumba Augustine Yiga amanyiddwa ennyo nga abizaayo wa Revival Christian Church e Kawala azze n'abasumba abalala balumirizibwa okujja mu bantu ssente nga tebannabasabira n'okubakolera ebyamagero. Twatuukako mu kkanisa yo ku ssande emu era ng'abantu abatunda ebintu ebigambibwa nti bya mukisa bangi era nga be balagirira abo abaagala omusumba okubasabira
ekyokukola twategeezebwa nti ekitone nnyo omusumba kyakwata okukusabira ziba emitwalo 10 n'okudda waggulu era naffe ku lwokubiri olwaddako bwe tutyo bwe twakola bw'otuuka wano abayambi be bakuwa bbasa mwozisa era tokkirizibwa kugisibako kuba balina okusooka okuzibalamu bakaka sente ziweze era ne ku zange bwe kyali wabula eryanda lya kamera yange lyaggwako nga sinnamusisinkana olw'ennamba y'abantu ennene eyali erina osooka omusisinkana oluvannyuma namusisinkana nanzijako ebbaasa era nansabira twaddayo okwogerako naye ku nsonga eno era bw'ati bwe yatuddamu singa nkeera neŋŋamba nti olw'okubi n'olw'okuna n'olw'omukaaga ngenda kusisinkana abo abaleeta contribution okiwulidde okuzimba ekkanisa yaki ya Mukama kati gukola olunaku ataze kukola contribution eyo oba ono oba ojja kukola ki tulina ennaku Friday abantu oba olina oba tolina jangu tusabe tulina ennaku nga Sunday oba olina oba tolina jangu tusabe omuntu yenna bw'agamba nti ayina ekkanisa eyebeera personal business ye era ng'agikoleramu kye tuyita daily income kyovola balanchi hours mpitirivu banoga bunozi sente bagunjijjawo buli bukodyo kati zino mbwa 7-7 kati zino pimeka kati kino kiki naye ngaekiro kati ntunda miti kati guno mikisa kati kino naye ngaekigendererwa kufera bantu kanungu yatta abantu bangi mu kiseera kimu naye kati abantu bangi abafudde olw'okubagamba nti muve ku malagala ga siriimu musabye katonda ajja kubayamba ganine kakande zina receivinga nga amabaluwa g'abantu abajjanga nga balwadde ba mukenenya era nga bajjako agaabaweebwanga bagitanga AIDS information center kati bwe nabagabajjangako nga babagamba babasabidde ne bawa nga babawa bapartners jukira mukwano gwange obonyo bamujja mu bufumbo bwe ne bamuwa omukyala ng'ali HIV positive myezi mukaaga omukazi mufu Pastor Moses Male nga y'omu kwabo abamaze ebbanga nga baanika ebikolwa ebikyamu mu masinzizo agamba kye kiseera gavumenti okubaako kyekola ng'ekizimba tekinnasamba ddagala twetaaga commission efaananako Uganda Human Rights Commission eteekebwewo ng'omulimu gwayo gwa kutunuulira na kulondoola bikolobero ebikolebwa mu nzikiriza zaffe era nga oli akoze ekikolobero abringingibwa to book kuba kati abantu bangi nnyo bakola ebikolobero